nga bwogenda okukola mu byabalala bw'oligenda n'okukola mu bibyo ekisookera ddala bizinensi eyo beera mwesigwa. Beera mwesigwa. Be honest. Be trustworthy. A honest person will never suffer. Never osula enjala olwaleero naye ng'omanyiddwa nti oli muntu mwesigwa. Ekyo ojja kulya weerabire n'enjala yajjo. Ekyo kyetaaga mu bizinesi y'abalala. Weetaaga okubeera ow'amazima. Weetaaga okubeera omwesigwa. Mu bizinesi y'abalala balirira nnyo. Balirira nnyo mu bizinesi y'abalala. Nkifreezing enti ekyo nti balirira nnyo mu bizinesi y'abalala. Oba being economical. Nedda. Be accountable. Take responsibilities. Awatali mukama woba wali kasitoba nga goli mu business eyo balirira kibalirwe kugwe ekinayo noneka. Muwulire sala y'abalokole gye tusaba ndi kikubalirwe. Mukama akikubalire. Kandi bw'oba obeera mu bizinesi y'abalala era nagambye nti bitambulira wamu. Nkusomesa OPM and OPB at the same time. Other people's money and other people's business. You are held accountable. So stand accountable. Balirira. Beera n'embalirira mu bintu by'abalala.